tukubireko Mukama engalo ez'awaggulu ez'amaanyi ddala. Awo mukubidde wansi nsi waggulu ddala. Mikono gikyasobola okwegolola. Zikubenga emikono gigololedde waggulu. Kubanga ne muganda waffe ono yandibadde agala ogigolola naye ate giri wansi. Mwebaze olw'ekirabo eky'obulamu n'olw'olunaku luno. Tuyimise emikono tusabeko nga tutandikira ddala. Katonda ffe omulungi tukwebaza olw'akaseera bwe kati nga tugenda okukuweereza omwana wo aviire ddala bwe tumulabirako ajje ate naffe gye tulijja gye tulimusanga. Tukwegayiridde buli ekigenda okugenda mu maaso omwoyo omutukuvu gw'oba okiruŋŋamya. Ebyokulya bijja kubaawo kubanga eno y'embaga y'omuntu esembayo mu bulamu. Wagenda kubaawo okulya n'okunywa kubanga mbaga. Tukusaba byonna bitukuzibwe waleme okubaayo omuntu n'omu ayinza okufuna ekirwadde oba food poison nga yakifunira ku mbaga ya Kato Lubwama esembayo. Wabula buli ayina ekirwadde bw'alya era bw'anywa awone ajjukire nga bujjukizi nti yawonera ku mbaga ya Kato esembayo. Katonda ffe omulungi era twongera okukwasa buli kigambo kyonna ekigenda okwogerwa kibeere ekigambo kya ssanyu kya mirembe kubanga omugenzi yalaama nti tusanyuke busanyusi. Waleme okubawo ekigambo ekiyinza okuva mu kamwa k'omuntu yenna oba ku mutima gwe nga kiina gwe kifumita nga kiina gwe kikosa, wabula buli kigambo ekivaayo kibeere kya bulamu era kya mirembe. Mpaddeyo abantu bano bonna weebale Mukama watukuumye nga tujja ne mu kuddayo tukuume tuddeyo bulungi. Nkwegayiridde nkozesa nemo okubeera nze era walema okubaawo omuntu yenna wa Bujjingo ekitiibwa kyonna bakiweggwe nga byonna by'oyagala okwogera obiyisizza mu nze mu Kristo Yesu Mukama waffe tusabye, amiina. Nsanyusa okubalabako abali wano mwenna n'abali ku mikutu egy'enjawulo eno mbaga. Mwebale nnyo abakoze byonna bye mukoze. Mwebale nnyo ntandikirewa maama weebale egguma ate weebale kugumya abaana. Eno embaga nkulu nnyo buli muntu agyetaaga yesembayo. Naye kyenjize wano olwaleero nti Kato Lubwama ayinza okuba y'omu ku bantu abadde basinga obugagga ku nsi era alese obugagga n'ebyobusika ebitabalika. Tuzimukubire kubanga azimugwana. Kubanga mu Uganda gye tulimu ffenna gye tumanyi abantu bagula abakaabi. Abantu bagula abakaabi naye ku Kato Lubwama omukaabi talina katale. Abantu bagula abaziisi naye ku Kato Lubwama tetujjaawo ng'ate n'abalala bakyajja. Maama n'abaana kino kye bayita social capital. Buli gwe mulaba wano tasula kuno abamu gwe mulundi gwaffe ogusoose okujja. Naye olw'obugagga obungi ennyo omulongo bwalekedde abaana obusika, Bayibuli eyogera mu ngero 13 olunyi lwa 22 Proverbs chapter 13 verse 22 egamba nti omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika. So buno bonna busika era njala okuzzaamu abaana amaanyi ne maama temusobola kulumwa njala. Ffenna abasigadde tuli bazadde ate Mukama atuleseewo olw'ekigenderwa. Ate temujja kubulwa fiizi, temujja kubulwa mmere, tewaliwo kigenda kubula. Banne Kato
alese ebintu abaana n'abazzukulu bye batasobola kumalawo tumukubire mu ngalo ez'amaanyi. Nzikiriza ddala ng'omukwano guno tegugenda kukomaawo, gugenda kugendera ddala mu maaso. Mwebale nnyo okwagala Kato, okumwagala okunene okwenkanidde wano. Njagala okwebaza nga mmaze famire, njagala okwebaza Alhaji muganda wange, muto wange, omubaka wa Kampala Central, Nsereko. Tumukubireko mu ngalo abooluganda. Nsereko atulaze ekirungo ky'omukwano ekituufu bwe kibeera. N'amujjanjaba ne bagenda bonna ebweru n'amutwalako awutu n'akola atya n'okutuusa olero nga tannaba kuwummula. Bane tukubireko Alhaji Nsereko engalo mulundi ogwokubiri. John Segawa, Abe Mukiibi, Maria Mundagire, fraternity yonna eya ba performing arts, mwebale nnyo okubeererawo Kato Lubwama. Mbeebaza mwenna abatindiza eggenda okujja. Kato kati situmanye ne bwe tumudescribinga. Baamuwa omudaali ogw'obuzira naye ffenna tumukubire mu ngalo kubanga wiina. Kato wiina. Nalaba Kato nga sinnaba kulokoka n'abeera mukwano gwange. Ne tubeera ba mukwano, bw'aba alinamu kyayinamu kye tulyako, bwe mba nnyinamu kyenyinamu kye tulyako. Mu 1990, 89, 90, nze kati maze emyaka 30 nga ndi mulokole. Nalokoka 92. Era Kato yasooka okuŋŋamba nti olimba olokose biki. Naye olugendo lubadde luwanvu. Kato ye yekka abadde alina obuyinza era agenze nabwo tewali mulala alina buyinza obwo. Okuva eri ng'ojjanga oŋŋamba nga abantu bonna bawulira. Ne gwe muyaye gwe muyaye. Kati gwe muyaye golooza sente ogenda zirya wekka. Kyemba nnyina kyonna akwata bukwasi mu nsawo n'akijjamu, oba nze ne neeyanguyiriza n'enkijjamu aleme kuntawanya n'enkimukwasa bukwasa ye yekka abadde ava eri nanga nti gwe muyaye golooza sente ogenda zirya wekka. So Kato weeraba, Mukama akuwa emirembe. Nfiiriddwa nnyo okusinga omuntu bw'asobola okulowooza. You can imagine such an old friend akumanyi mu bulamu bwombi, amanyi mu bulamu obutali bwa bulokole n'amanya ne mu bulamu obw'obulokole. Era neebaza ne famire okubanga eyimiridde naye mu kujjanjabibwa kwonna. Sirema kwebaza CBS okubanga yamuwa omulimu. Leediyo y'Obwakabaka tugikubireko mu ngalo kubanga nze ne Kato Lubwama mu bulamu bwaffe obwo obw'omu 1999 nga tetusuubira nti bwe tuli batuvudde mu bulamu bw'ensi walibaawo n'atusomera ekirango ku leediyo nti twafudde. Naye ngenda okuwulira nga Kato Lubwama ali ku leediyo abwatuka ku CBS, leediyo y'obujjajja. Waayitawo akaseera nange ne ngenda ku leediyo. Natandikira ku leediyo gye bayita Impact FM eya muzeeyi wange Dr. Joseph Serwadda, ne ngenda ku Dembe FM ate okutuuka Mukama lwe yansobozesa okubeera n'ekirooto ekiteekawo Salt FM ne Salt TV. Kato wiina finally n'akola ne TV. N'akola ne TV naye nzijukira nga agenda kujejjako yajja n'aŋŋamba naye muyaye gwe olemedde ku kintu kino neze nkivuddeko TV tesoboka. So ndabye Kato ng'alinnyalinnya okutuuka lwavudde mu bulamu bw'ensi ng'ali ku ddaala lya honorable okuva wansi ate n'atagaana level zonna wadde yafuuka honorable abadde honorable w'abantu. Honorable gw'osanga nga ku buli stage yonna talina wagamba nti nze nyina bwe natuuka sikyetaaga bantu.
aliko ebyokuyiga bingi nnyo. Tumukubireko mu ngalo obulamu bwe awangudde era awangudde obulamu bw'ensi eno. Challenge gye tusigazizza kwe kubanga naffe tusobola okutuuka ku kitiibwa ekifaanaganako bwe kiti. Ye challenge gye tusigazizza na benabadde mpulira nga bagamba nti Kato Lubwama baba akikubye nga atutuuzizza ennaku 7 ze ngenda kukola 14. Ngenda kukola 14 abalala budde bagamba bagenda tubeezaawo omwezi mulamba. Naye muganda wange omusajja yali ewaffe Masaka bali bamuyita Mwami Donozio Begumisa. Yali musajja munyankole nga ali waffe Masaka eyo. Nga buli lwamala okunywamu ku mwenge ng'aga nti twenkana ali mukamwa. Twenkana ali luddawa? Twenkana ali mukamwa. Teweegaza mu nnaku za Kato gwe tandikawo ekikyo kino yakikoze ekiwedde ne togamba nti ojja tumazaawo 7 oba 14 oba 3. Emirimu gyo giyinza obutawera bulungi ku minzaani. Atuwadde okusoomooza, tumukubireko mu ngalo mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Enjiri yange gye ngenda okubuulira nagisabidde era nsaba tugiwe akaseera tugiwe amatu. Eva mu ssaala ffenna gye tumanyi eri mu Matayo essula ya 9, Matayo essula ya 6. Nja kugattako ennyiriri endala nnyingiko. Matayo essula y'omukaaga okuva ku lunyiriri olw'omwenda. Matayo essula ya 6 okuva ku lunyiriri lwa 9 okutuuka ku lw'e13. Bayibuli egamba bw'eti: Mukama waffe atugamba nti bwe tubanga tusaba, tusabe bwe tuti. Osobola okugikebera ku ssimu yo kubanga sirowooza nti bangi abayina hard copy wano. Egamba nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe amabanja gaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwewolako. Totutwala mu kukemebwa naye otulokola eri obubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Katonda ffe omulungi n'essaala eringa eya bulijjo era gye watuwa gye tunaasabanga bulijjo, nkwegayiridde gitubikkulire leero okugenda ebuziba era tuve wano nga tulina kye tugiizeemu, tuleme okugisabanga nga tujanguyiriza bwanguyiriza ng'enkola bwebadde nti tujjanguya ne tugivaamu ng'oluusi tutegedde makulu gaayo. Tubikkulirwa olwaleero ali wano ku mbaga ya Kato esembayo mu nsi n'abo abali ku ntimba ez'enjawulo abagoberera nga bali mu bifo eby'enjawulo, bonna babeeko kye batuukako okusaba kwa leero. Amiina. Bayibuli etugambye Matayo essula ya 9, Matayo essula y'omukaaga olunyiriri lwa 9 okutuuka ku lunyiriri olw'e13. Mukama waffe yagamba nti bwe mubanga musaba, musabenga bwe muti nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Twala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo. Nali musajja mu Katoliki nga sinnaba kulokoka era omugigi nagumalira mu kigo ky'enkoni. Nasomera mu St. Herman
nga toyinza kutuula kya musanvu ng'omugigi togumalanga. Naye sala twagisabanga ku speed. Ne wano wandibaawo abajanguya. Kitaffe ali mugulu nyero tukuzibu bakabakabo gye beegaluka omusinga bakabakabo tuwemere ng'ewedde. Olwaleero njagala essira tulisimbe ku kusonyiwa. Essira njagala tulisimbe ku kusonyiwa kubanga atugambye nti otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe be tusonyiwa abatukola obubi. Mu lulimi lw'abavubuka okwo okuba kwekubajje bw'oba tosonyiwa ng'oyagala osonyiyibwe. Kubanga ekigambo kitandikidde gye tuli nti ke kasooka nga naffe be tusonyiwa abatukola obubi. Kiŋambira akuliraanye tubeere ffenna mu saaviisi. Neba nti essaala egamba nti otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe be tusonyiwa abatukola obubi. Olwaleero tusobola okuba nga tuli wano olw'okugenda kwa Kato Lubwama eka ffenna gye tujja okulaga ng'ekituyambye okutuula wano Kato Lubwama naye nga gwe baakutuuzizza naye owulire olinga yatudde ku macupa ge baasizza oba olinga yatudde ku maggwa gwe batudde naye si kyaliwo si mukwano gwo temwematira naye olw'ekiriwo olwaleero tolina kyakukola otudde naye. Gayiridde wuliriza essaala ya Mukama waffe entunuulidde naawe ekutunuulidde egamba atusonyiwa ebibi byaffe nga naffe kitandikira eno nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Ennaku zino tulabye abantu bangi abatemuddwa ate tulabye abantu bangi abesse. Naye ekyo kiva ku ki? Kiva ku katundu kano aka otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe be tusonyiwa abatukola obubi. Akatundu ako be katanoga mu mubiri gwa muntu, mu mwoyo gwa muntu, mu bulamu bwa muntu. Abeera layikira okukosa obulamu bw'abantu abalala naye yennyini nnyini okwekosa. Bw'ototta mulala wetta. Abalala tebalina gwe basse nabo tebanaba kwetta naye batambula boogera nti baafa dda. Mubasanga eyo n'agamba nviira nze nakola ki nafa dda. N'obuuza nti kisoboka kitya okuba nga tuli mu nsi nga tuyisiŋŋanya n'emirambo. Akagambo k'okusonyiwa kantu kakulu nnyo. Ebisaanyizo by'okusikira obwakabaka bwa Katonda kusonyiwa. Katonda atwala mitima egiri klini. Eno gye tuli wa nnyaffe era Uganda tugiyita nnyaffe naye kitaffe Bayibuli etugambye mu ssaala nti kitaffe ali mu ggulu. Abooluganda omwana bw'agenda ewa kitaawe ebeera nsobi. Tekiriko debate ndowooza omwana abeera wa musajja. Kale abaagala okudebate nga tubakkiriza naye ng'omwana abeera wa musajja. Oba toyagala mumuwanga mulamu ojja mumuwanga akoze eki ng'afudde. Osobola okukola empaka nnyingi ne poliisi n'ekuyambako n'obeera naye omulamu ne poliisi tekuyambako okumusigaza ng'afudde. N'olwekyo okugenda ewa taata essaala si bwetandika. Kitaffe ali ludda wa? Kitaffe ali mu ggulu. Tukulira wa maama naye finally tulina okuddayo eka. Kato azzeeyo eri taata. Nzikiriza nti buli ali wano akimanyi nti Kato ekibadde ekimuluma abadde akyogererawo. Abadde n'amwatulira. Akubuulirirawo ate ne biggwa gwe bw'oba onyiize ogenda okulaba ng'enkyakunoonyaako kitegerekeke nti bye mwayogeddeko jjo byawedde ye yakutte dda chapter endala. N'olwekyo tetunakuwala kubanga ffenna
newankubadde nga nnyaffe atulera atuwadde emmere atuwadde buli kimu ne finally tujja kuddayo ewa taata, naye bitterness tetuyamba kuddayo wa taata. Tuteekeddwa okubeera abantu abasonyiwa. Peetero ayogera mu Bikola by'Abatume Essuula 3 bw'asanga omusajja omulema nga atudde ku mulyango gwa yeekaalu. The book of Acts chapter 3. Abamu bawandiika, abalala babikula ne ku ssimu n'osomayo, abalala bajja bikeberera ewaka agenda kubeera homework. Naye Peetero bw'asanga omusajja oyo omuleme yali amaze ku mulyango emyaka 40. Omusajja yagenda maaso n'okukola kyabadde akola bulijjo. Mumpeeyo akasente, mumpeeyo akasente, mumpeeyo akasente. Peetero yamutuukako n'amutunira nga alina Yokaana. N'amugamba nti feeza ne zaabu by'oyagala wano sibirina, naye kye nnina kyenkuwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi, tambula. Omusajja oyo tumuyimbako buyimbi. Nzijukiranga ne mu Kereziya nga tumuyimbako, yatambula ng'abuuka tendereza, yatambula ng'abuuka tendereza, mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi, tambula. Ekintu te ku musajja oyo Peetero yamugamba nti feeza ne zaabu sirina, naye kye nnina kyenkuwa, mu linnya lya Yesu tambula. Omulamwa guli ki? Tosobola kusonyiwa nga mundayo tewaliyo kusonyiwa. Oteekwa okuba nga gwe wennyini weesonyiye munda n'ojjula okusonyiwa, n'omanya nti buli muntu asobya, n'olyoka osonyiwa n'abantu abalala. Kimbulize neba nti munda oyinamu ki? Munda oyinamu bitterness oba oyinamu forgiveness? Ekiri munda kye kyokka kye tukakasa nga kyogenda okutuwaako. Mukama waffe Yesu ayogera mu kitabo kya Luka essula y'omukaaga olunyiriri olw'45. Luka 6:45, oyinza oziwandiika ojja zikeberako. Yagamba bw'ati nti omuntu omubi ebintu ebyo ebibi abijja mu tterekero nga gwe mu mutima gwe, n'omuntu omulungi ebintu ebyo ebirungi abijja mu tterekero era nga tterekerero si ddala gwe mutima gwe. Ewaffe eyo Masaka gye nakulira, kyemmanyi n'eno kye kimu kubanga ffenna tuli mu Buganda, bagamba nti gambobbi wa mwenge alisanga ku mwoyo. Kizibu nnyo okufubutuka eri n'enkuvuma nga mbadde sipulani nga kuvuma mbu kubanga ntamidde. N'olwekyo tukebere ekiri munda mu mitima gyaffe, bwe kibanga kibi tukidiliitinga olwaleero, tukiyiwe, kubanga ekituufu kiri nti olunaku lujja kukya nga ffenna tuli ku mulyango twagala kuyingira eri kitaffe, naye ng'ekigenda otugana okuyingira eri kitaffe ekisumuluzo twakiremera. Twagana okuggulawo emitima gyaffe tuteekemu wiiru ya Katonda. Okwagala kwa Katonda kwe kulina okukolebwa mu mitima gyaffe. Okwagala kwa Katonda, Katonda ffenna tukimanyi nti muki musonyiyi, era tukimanyi nti ajjudde okukola ki? Okusaasira. Kiŋambire neba nti Mukama musonyiyi era ajjudde okusaasira. Oba tumwogerako nga tuli bakristaayo, oba tumwogerako nga tuli basiraamu, tusigala tugamba nti musonyiyi, tewali amufaanana mu kusonyiwa, era ajjudde okusaasira. Bassebo ne bannyabo, ku lwa muganda wange Kato gwe njagala agende bulungi, era nebaza Mukama nti ampadde amaanyi amaziga n'agasibira munda eyo. Nyimiridde wano okwetondera abali wano ku lwa Kato n'abatali wano. Bw'oba olina ekizibu kyonna ne Kato, musonyiire wano kati. Musonyiwe. Oyinza okuba nga oli muntu wa bulijjo,
oyinza okubanga oli munnabyabufuzi, oyinza okubanga oli munnaddiini, sonyiwa Kato weggulirewo eggulu. Kubanga Bayibuli etugambye nti otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Sonyiwa Kato, oba oli munnabyabufuzi, oba oli munnaddiini, oba oli muntu wa bulijjo, mu ngeri yonna atulaba ku TV, atuulira ku radio, ali wano obutereevu nga batuuse wano, sonyiwa Kato. Abagamba nti musonyiye muwanike emikono wadde talina kye yabakola. Kale kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Awo tusobola okukkaanya nti ayita bulungi ku geeti kubanga asonyiddwa. Now ate kati kikomawo gy'oli okusonyiwanga abantu nga balamu. Kikomawo gy'oli okusonyiwanga abantu nga balamu. Kitalo nnyo nti twagala nnyo okuweebwa naye tetwagala kugaba. Nkiddemu, twagala nnyo okuweebwa naye tetwagala kugaba. Ate twagala nnyo ebirungi. Omuntu ayagala nnyo bamugambe nti osonyiddwa. Era omuntu taagala kwogera mirundi 10 ng'asaba kisonyiwo. Ayagala ayogere gumu, ekinene nnyo, ebiri, bw'aba akiyitiriza 3 nga bamugambira nti nkoze eki, nkusonyiye. So nga ate ye mu kusonyiwa waliwo abali wano ng'oyina abantu b'otasonyiwanga nga ba myaka 3 emabega. Nga n'abamu mumanyi okugaana okusonyiwa abalamu n'abafu. Wangi kiŋambire neiba nti abamu bamanyi okugaana okusonyiwa abalamu n'abafu. N'omulaba nga munyiivu ng'oli mulamu era n'ofa n'asigala ng'aga nti gukusinze. Mbulize neiba nti abo tuli nabo wano bazze nga tumaze okusonyiwa Kato Lubwama kubanga ffenna tuli bantu ebyamusobako. Ekibuuzo kiri nti oli wano nga gw'omu ku bantu abatasonyiwa balamu era nga n'abafu tobasonyiwa. Naye ng'ekibuuzo kiri nti gwe oli malayika yaawa? Mu malayika ze tumanyi gwani? Bw'obanga tolina linnya mu bamalayika naawe osobya. N'obutasonyiwa nakwo kwonoona. Kubanga essaala etugambye nti otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Kitandikira gye tuli abooluganda. Nsaba olwaleero ng'owulira ekigambo kino oleme okulowooza nti ekigambo kino kikwata ku mulongo. Omulongo yeebakadde ennaku 7 eziyise. Ekigambo kino kikwata ku nze, ekigambo kino kikwata ku ggwe. Tewandivudde wano olwaleero ng'olina gw'oyagaliza obubi. Tewali ava mu nsi ng'ayagala okuvaawo. Buli omu we lumusanze, ewaffe Masaka baga nti olumbe lulinga musolo, we lukusanga omusolo wakusanga w'okola ki? Oguweera. Kaakati era naawe olumbe we lukusanga ate toyinza gandi mbadde nkyeyongerayooko katono. Awo woobeera olina okukoma. Era nga muganda waffe bwe yali alina kyavaako adda waka, yasabye badde waka, emmotoka n'etatuuka waka. Yandibadde agamba nti kammalirize kuba abadde ne puroguramu nnyingi z'abadde alina okutuukiriza. So ku nsonga y'okusonyiwa nsaba okitwale nga kikulu olunaku olwaleero. Abamu muli wano nga mulina ebiwundu ku mutima ebikambwe enno, nga tuyinza okuba nga tuseka naye olwogera nti yeba ne taata w'abaana baali atya, awo okyukira tombulira ogusajja ogwo. Naye munnange enno wandisonyiye. Sonyiwa munnabyabufuzi, sonyiwa taata w'abaana bo, sonyiwa maama w'abaana bo, sonyiwa bazadde bo. Abantu abamu tebaagala na kwogera
ku bazadde baabwe. Era ng'owulira nga ali omutuufu, buli muntu atasonyiwa awulira nga abeera mutuufu. Era bw'akunnyonnyolamu owulira nga ndowooza yandibadde tasonyiwa. Naye ekyakabenje okusonyiwa kye kisumuluzo ekiggulawo enzigi z'emikisa, ate okusonyiwa kye kisumuluzo ekiggulawo emiryango gy'eggulu. Nsaba okiŋŋambire neighbour, okusonyiwa kye kisumuluzo ekiggulawo enzigi z'emikisa, ate okusonyiwa kye kisumuluzo ekiggulawo emiryango gy'eggulu. Kubanga okusonyiwa kujja ekkonda ku mutima. Okusonyiwa kujja ebizibu ku mutima gwebadde bikutuulidde. Teri kintu kibi nga kukya ku makya ng'olunaku olulungi nnyo n'osanga guwagana okusonyiwa emyaka 15 ne weesoleza mu takisi oba ne weesoleza mu kkubo n'obuuza kati kino ekisiraani nsanze kyaki. Kitegeeza olina obulwadde ku mutima. By the way, ne kino kenkibabuulire, abantu be tutayagala kusonyiwa nabo tebaagala kwenenya. Kiŋŋambira akuliraanye, abantu be tutayagala kusonyiwa nabo tebaagala kwenenya. Kaakati okusonyiwa tekuliiko, eno essaala tegambye nti otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bwe batwenenyeza ne tubasonyiwa ebibi byabwe. Okusonyiwa tekulinda kwenenya. Tetukkirizibwa kutoola mu Bayibuli ate tetukkirizibwa kwongeramu. Tutegeregana. Essaala egambye nti otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe betusonyiwa abatukola obubi. Wakati awo temulimu kabakatirwa akagamba nti nga bamaze okutwenenyeza. Okusonyiwa kuyamba gw'osonyiye, naye kusinga kuyamba gwe n'owona ebibadde bitudde ku mutima gwo. Ne bw'omusanga ng'ogenda kugoba bizinesi yo, oyinza n'omukubira akajjambo batayagala kaddamu n'alekayo, naye gwe gy'olaga bizinesi zo zitambula bulungi kubanga wajja ekizibu ekibadde ku mutima gwo. Ekigambo ky'okusonyiwa kiggulawo enzigi ng'oli kuno, ate kye kiggulawo enzigi ng'otuuse mu ggulu. Bakubuuza wasonyiwa ate tolina bwodda. Eri bagiyita wanuwe. Tokomawo bw'osimbula wano buli ky'ogenda tokoze. Nolwekyo Mukama nsaasidde emyaka omulongo abadde ansingako mitono. Yazaalibwa 7 nazaalibwa 72. Nsaba okutegeeza abantu abalina emyaka ng'egyange, abava wansi muli ba mukisa okulira ebigambo bino, naye abalina emyaka ng'egyange tolina mikisa mingi mu maaso awo. Wandisonyiye mangu, oba kikolera okirekaawo, oba kikolera okirekaawo. Myaka ng'egyange olina okusonyiwa amangu, ate olina okwewala okusobya kubanga onodda ddi ogolola ensobi zo. Abato mwesiimye, mmwe n'abakutte ezi kamera basinga obungi muli baana bato, kulanga osonyiwa. Ogenda okutuuka mu 5 ng'olina emirembe. Ogenda okutuuka mu 5 ng'olina emirembe. Tetujja kulemera wano okamba we ku nnyiriri. Zabuli ya 9. Zabuli ya 9 olunyiriri olw'ekumi. Psalms 90 olunyiriri lwa 10. Lwokandooza lweweetaagawo lukebere ku ssimu yo. Psalms 90 verse 10 egamba bweti. Zabuli 9 olunyiriri lwa 10. Ennaku z'emyaka gyaffe gy'emyaka 7. Baliwo abali wano abalina 7. Wanika omukono bangu oweze 7. Mbakubireko mu ngalo ate mwebaze Mukama. Eno waliyo omoyeko ow'ensanvu. 2. Ab'ensanvu mwanike emikono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bane tukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Kati bakadde baffe 7 eyo Bayibuli egamba nti Zabuli 9 olunyiriri lwa 10, emyaka gyaffe, ennaku z'emyaka gyaffe
myaka 7 era naye amaanyi gaweze 8 simanyi owulira ensi etwemazaamu tebagamba nti emyaka gyaffe 17 bino si kuteebereza kw'abazungu kino kigambo kya Katonda ennaku z'emyaka gyaffe 7 era naye amaanyi gaweza emyaka 8 n'amaliriza ng'agamba bw'ati naye amalala gaabwe kwe kutegana na kunakuwala kwereere kubanga gayita mangu naffe ne tubula naye amalala gaabwe kwe kutegana na kunakuwala kwereere kubanga gayita mangu naffe ne tubula amakulu gaakyo nti obanga tulinawo emyaka 7 nga giri mu Bayibuli ow'amaanyi ng'aweze 8 omulala asukumamu awo mu Uganda tulinamu ab'e10 kitegeeza nti weewale amalala saamu abantu enkozi ffenna nga bwe tuzze asetinze ekizampa ennungi kizibu nnyo okusanga omuntu agandi Kato wa amalala ne ab'amalala olw'okubanga nabo tebalina bigendererwa mu nsi waliyo abantu abatuyita ab'amalala olw'okubanga nabo tebalina bigendererwa mu nsi nga yandyagadde kubanga asiiba ku mweso kubanga asiibawo nga tana byagala kukola bwakuyita tasitukana watudde ku mweso okyame mutuulaawo kati bw'otuulaawo akutende nti toli wa malala bassebo ne bannyabo gwobo bateweemanyiimu malala omulala ayogera bibye oluusi okukulaakulana kutuyisa ab'amalala omuntu asobola okuba nga takyakulaba kubanga otegedde nti nnyina emyaka 7 mu nsi oba 8 kati otandise okugoba ebirooto byo bw'aba aweza wiki nga takyakulaba nga yakulabanga buli lunaku agenda akwogereranga bw'afuna amalala wagaggawala tokyamanyi muntu wa wansi naye ng'ekituufu naawe oli mu kutoba na nsi so weewala amalala ekyokubiri weewa akaseera osanyukeko omugenzi Kato Lubwama atuberedde ekyakulabirako kirungi ennaku ze ezimaliriza obulamu mu nsi tabadde mu kwenakuwaza amawulire agakwatagana n'omutima yagategeera nga tigalina bulamu bwe galeese ne n'amanya nnego batawadde lipooti naye afa n'asalawo buli lunaku Mukama lw'anaamuwa alwebalize Mukama bassebo ne bannyabo mwe nange tuli bajulizi nze ate ndi mujulizi nnyo ku nsonga eyo kubanga talina lwabadde agenda kujjanjabibwa n'atayita wange nga mukwano gwe ne tubyogerako ebyokujjanjabibwa ate n'atayita wange nga nteekamu ekitiibwa yakumala nakkiriza nti ndi mulokole nga nteekamu ekitiibwa n'afukamira ne tusaba we musanga kati wabadde ammanjira essaala naye nga tanabanja ssaala asooka nakwebaliza enkadde naga nti enkadde yakola Mukama ankuumye tumukubire mu ngalo omugenzi abadde ayagala Katonda mu bigambo bye ne mu bikolwa abadde ayagala Katonda abadde ayagala Katonda bw'owulirayo omuntu yenna akugamba nti Kato abadde tayagala Katonda kubira Medi Nsereko akumpeere bayitize nga yayogera oyo awakana atandika okwogera n'omufu omufu yagamba nti yebaza Mukama y'omulamu atandika oga nti wa tobadde wa Katonda tutegeregana abadde ayagala Mukama teweerumya obulamu togenda kubukungula togenda kulemera wano teweerumya bw'oba oyinamu akasente liyo ekyennyanja kyo ng'omugenzi bw'abadde akola bw'oba olinamu akasente gula enkoko y'ogirye bw'oba osobola ng'owulira wali omiisinga kwambala ku mpale ennyimpi gyambale gwe kiruma akole ki anoonye omunyaanya tetulina kyakkola bano abantu bakuno tebasiima learn to appreciate yourself by giving yourself the best life
tewali mulala agenda kuwa bulamu bwe weetaaga. So Kato weeraba otukoze bulungi mu bulamu bw'obaddewo myaka 5 gibadde myaka gya kigendererwa gibadde myaka gya nsonga. Nsembyayo obuntu 2 nga mbujja mu kitabo ky'engero essuula ya 22 Proverbs chapter 22 verse 1 ate ne verse 29 yesembayo. Engero essuula 22 olunyiriri olusooka lugamba bwe ruti nti erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga amayinja gonna ag'omuwendo. Erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga amayinja gonna ag'omuwendo. Proverbs chapter 22 verse 1. Ate verse 29 yesembayo. Verse 29 yegamba bweti nti olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka so taliyimirira mu maaso g'abakopi. Ffenna tukimanyi nti obulangira bw'omukopi kwekolera. Abavubuka mwagala emirimu ate bw'obanga okola ekintu nyiikira tokikola ng'ogayaala. Tulina omulembe ogutaagala kuyiiya ogwegomba ebintu ebinene ennyo ogutayagala kukola naye nga taakasente bakaagala. Buli w'omusanga agamba ntemera n'omubuuza gw'olitemera ani? Bassebo ne bannyabo olunyiri lugamba nti kya mukisa okugaba okusinga okutoola. Blessed is the hand that giveth than the one that receives. Ffenna tunyiikire tubeere nga tulina kye tusobola okugaba okusinga okubanga twagala kutuwa buwi. Kato abadde hasla, Kato abadde mukozi alwanye okulwana okulungi. We yatuukira ogamba nti wabeewa mpa kino wabeewa mpa kiri ng'amaanyi gamuwedde buggwi nga mulwadde bulwazi. Naye we yali talina kimuluma tewali ayinza agamba nti Kato alina kye yamusaba oba yasaba obujjanjabi oba yasaba kino. Yali asobola okweyimirizaawo. Ennaku zino abantu baagala obuyambi nga tebabwetaaga ge mazima. Nga talina kye yakoze tannaba kuzimba social capital ng'eno tannaba kubaako kye yakoze naye nga buli wakusanga agamba nti mpa kyompa. N'abamu balowooza nti obulamu bumpi. Obulamu si bumpi. Tulinawo emyaka 7 bw'oba oliddeko 5 osuusiza mu kimu kyakubiri ky'emyaka Bayibuli gyegambye. Webaze Mukama. Yesu yalyako 33 wabi emirimu gye yakola si gye gituyimirizaawo si gye tuli mu kwogerako olwaleero. Fuba okole erinnya eddungi. Erinnya eddungi likolebwa ebintu 5 biwandiike mu ssimu yo. Erinnya eddungi likolebwa ebintu 5 biwandiike mu ssimu yo. Ekisookera ddala kutya Katonda. Ekisooka kutya Katonda. Ekyokubiri kwagala bantu. Tewali muntu alina linnya ddungi ng'akyawa abantu. Ekisooka kutya Katonda. Ekyokubiri kwagala bantu. Ekyokusatu kwagaliza bantu. Nabadde mpulira muganda wange Muhammad Nsereko ng'agamba nti Kato oluusi abadde amutuukako n'agamba mpise waagundi n'egundi bampadde kino na kino naye wentuukidde sikituusiza. Kati ngenda kulya ku zizo ziri ze bampadde zonna nzigabye. Abadde mulwadde naye ng'ayagala abantu akutuukako n'aga naye naali bubi okunsinga kyafunye ewalala n'akikulekera. Okwagala abantu kyakubiri. Okwagaliza abantu kyakusatu. Ekyokuna obwesigwa. Obwesigwa. Bassebo ne bannyabo obutali bwesigwa bufiiriza biri mu maaso. Lwaleero singa wano waliwo asudde essimu ye n'ogirona n'ogimuwa tagenda kwerabira. Obwesigwa. Obwesigwa kigambo kikulu nnyo. N'ekisembayo ekyokutaano okwekolera n'otofuukira balala kizibu wabala n'ofuuka blessing eri abalala.
ne bw'oba olabika bulungi nga bakuwa feesi nnungi naye bw'oyingirawo nga oli akutebereza okuba nti ogenda musabiriza toyina bibyo bye weekoledde awulira bubi atandika okwesooza ate bw'otuuka n'akusekera era omusapurayizinga nnyo bw'oba toze kusabiriza. Tuddemu tulivayizinga ebintu byaffe 5 ebikola erinnya. Ekyokubiri kwagala, ekyokusatu kwagaliza, ekyokuna obwesigwa, ekyokutaano kwekolera. Sente gye weekoledde ewooma. Tuyige okwekolera. Nabadde mpulira mwami John Segawa naliwo live mu National Theatre. Abantu ne bakunyigira nnyo ng'obagambye balekerawo okusaba ssente za gavumenti. Abantu Mukama bayambye abalina emikono emiramu nga n'emitwe gyaffe gikola. Buli kaseera ne muwoza government where are you? Abaagala toilet government where are you? Abalina okuziba ebinnya government where are you? Abaagala okuwasa era oyagala gavumenti ejje contributing. Ani agenda okwenjoyinga omukazi gw'owasa? Nkuwagiramu erudda sente za gavumenti. Anti waliwo oludda olulala ng'ozeetaaga kubanga za musolo. Waliwo oludda olulala ng'ozeetaaga kubanga za musolo. Abooluganda, obudde sigenda bususaawo, maama kyenkukakasa n'abaana bano mwenna nti Kato tafudde. Kubanga okusookera ddala ffe nga tunamanya nnyo bya Bayibuli ndowooza na bya Qur'ani, okuzuukira kw'omuntu kuzaala. Bano abaana ye Kato. Ewe waffe Masaka nga bagamba nti alifa tazadde talizuukira. Naye bw'oba ozadde omusaayi gusigadde gutambula. So tulaba Katonga mulamu okuyita mu mmwe. Tulaba Katonga mulamu okuyita mu mmwe abaana. Kato mulamu emirimu gy'akoze weegiri. Nze ng'omubuulizi bwe naaba ntadde akazindaalo ojja kuwulira abantu be yatandikira obulamu, be yawandiikira ennyimba, be yatendeka emizannyo, baakoledde buli kintu kyonna. Emirimu gyaffe gitukuuma nga tuli balamu. Ezzadde lyaffe litukuuma nga tuli balamu. Emikwano gye tukoze gitukuuma nga tuli balamu. Olwaleero tulina okusoomoozebwa. Bw'oli bw'ovudde mu nsi ani agenda okugamba nti gwe wamuyamba okubeera mu bulamu bw'alimu? Wamukwatirako wa? Mbakubiriza okuva olwaleero tulekerawo okwekuba enkokola, tulekerawo okufitina abalala. Mwe mwenna abawaaba, abantu abasinga obungi ababeera mu kkooti babeera baluuza. Bw'omala omusinga agamba tuwasoma, kati ataasoma ate nkusinze ntya, linnya ku mpapula zo zikutwale gye ndi. Ngambira nebba nti nasoma. Kingambira akuliranye nti nasoma. Sikulira ng'oleekaana mbu saasoma. Wangi? Sikulira ng'oleekaana nti saakola ki? Saasoma. Mubeerenga nga temulina ekigambo muganda ffe kyaleseewo, temubeeranga nakasajja ku ki? Olwaleero akasajja akakole ki? Olwaleero akasajja akaveewo kagende, oba oli wano oba oli eyo ku TV, akasajja kajje ku mutima, omutima ogujjuse Katonda. Akasajja kajje ku mutima. Singamba ne n'obuyinza obusingako nandiragidde abatudde wano nti oli gwe wanyiigira situka ogenda omugambe nti nkusonyene, olaba akayisanya akali wano. Naye munange ngambe n'agambe nti betusonyiwa oluusi baba tebaagala kwenenya. Oyina gw'ogenda okusonyiwa n'agamba nti ani agamba nti onsonyiwe? Yo nsonyiwako ki? Oli mulalu. Kugambyeko nti nsonyiwa. N'olwekyo okusonyiwa engeri gye kuli nti kuyamba gwe sonyiira w'oli, ne mu mutima gwo naawe yatule nti gundi musonyiye, era ekyange naye kigweredde wano nteereza obulamu bwange. N'ebigambo ebyo nsaba Katonda abampeera omukisa. Yimusa emikono gyo waggulu ofumiitirize ku kiyinza okuba nga kisibye obulamu bwo, naddala obutasonyiwa obwo busibira ddala obulamu. Sonyiwa buli abadde akuli ku mutima. Sonyiwa gw'obadde otayagala kuwuliza. Sonyiwa ate mu kusonyiwa okwo naawe nga weenenya.
kubanga betusonyiwa tunogayo ebisonyiwo betusonyiwa naffe tunogayo ebisonyiwo kubanga essala ya Mukama ffe etugambye nti omuntu yenna ayagala Katonda omusonyiwa asonyiwa abamukola obubi otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe betusonyiwa abatukola obubi sonyiwanga bwenenya sonyiwanga bwenenya sonyiwanga bwenenya sonyiwanga bwenenya sonyiwanga bwenenya sonyiwanga bwenenya sonyiwanga okijjira ddala ku ntobo y'omutima. Katonda ffe omulungi eggwanga lyaffe litukuze tubeere n'emitima emirongoofu etterekero omubadde mujjudde ebintu ebibi nga bw'otugambye mu Luka essula 6 onyiro 45 ebibi byonna tubifulumya etterekero lyaffe lijjulemu ebirungi byokka etterekero lyaffe lijjulemu ebirungi byokka ebibi byonna Mukama bikumeko omuliro. Bayibuli etugamba nti Katonda ffe muliro ogwokya Bebulaniya 12:29 Hebrews 12:29 the Bible says that our God is a consuming fire. Bisule ku muliro byonna ebibadde bikulemeddeko wanyigira maama wo wanyigira taata wo wanyigira kolegi wo wanyigira taata w'abaana bo wanyigira maama w'abaana bo wanyigira omuntu yenna bisule ku muliro byonna ebadde bikutudde ku mutima. Omusajja ono Kato agenda kusanyuka nnyo nga tuvudde wano nga tusonyiye nga twenenyeza nga tuvudde wano nga tuli batukuvu. Katonda ffe omulungi akaseera kano olujja luno lukakuwadde ab'ekika kya Kato Lubwama akaseera bakakuwadde aba fraternity yonna eya performing arts bakakuwadde nange ompadde omukisa okuyimirira mu maaso gaabwe nkwegayiridde kammasekati gaffe nga bwe wasuubiza nti abantu bange batumiddwa erinnya lyange bwe baneewombeeka ne beetoowaza ne beenenya ne baleka n'amakubo gaabwe amabi nange nakkanga mu masekati gaabwe era n'abawonyanga. Nkwegeredde kammasekati gaffe owonya abalwadde b'emitima nga Kato bw'abadde baladde omutima owonya abalwadde b'ensigo owonya abalwadde b'enseke abalina ebizimba ku nabaana bibule bubuzi abali wano n'abali ku mikutu tugenda okuva mu saavisi eno gye tukoze omubiri gwa Kato gye gusembyeyo okubanga tuli nagwo kungulu abantu batwoleremu obujulizi abantu batwoleremu obujulizi abalina akawuka akaleeta sirimu musaayi Katonda akawonyeze mu saavisi eno Katonda akwongera emyaka nga alina n'ekigendererwa nti onooyambanga ku bantu nga Kato bw'abadde ayamba ku bantu. Katonda akusumulule akuwere ddala ekisa. Nsabira abalwadde emitwe nga tegikyawulira ddagala ne boomira mutwe ne boomira ddagala ky'omutwe ogusigala gukuluma abalina ebizibu n'ebiwanga abalina ebizibu n'omusaayi gwabwe abalina ebizibu n'amagumba abaasanyalala nsaba Katonda okoleyo ekyamagero ekiraga nti Kato abadde mukwano gwo muntu abadde asanyalala kikome wano olwaleero abadde alumizibwa omugongo kikome wano olwaleero abadde alumizibwa mu lubuto nga buli kaseera olubuto olumunyoola alusaazi zikome wano sukaali akome wano pressure akome wano buli kirwadde kyonna ekibadde kyagala okututta kikome wano Mukama tuvuge emyaka tugituuse ku myaka gye tusomyeko mu Bayibuli. Nkwegaridde Mukama oli Katonda atatuula wali balubaale eddogo lyonna na buli maanyi ag'ekizikiza bibeere nga biva ku bantu bo mu linnya lya Yesu. Eddogo lyonna na buli maanyi ag'ekizikiza bibeere nga bivaawo mu masekati gaffe. Omuntu ave wano kye babadde bamuloga nga kivuddewo era ne kye baali bamulogera nakyo taata okimwenga okubisizaamu oba baali bamuloga butafumbirwa oba baali bamuloga butazaala oba baali bamuloga butagaggawala bamuloga butakulaakulana bamuloga aleme kuwangula mu nseera aleme kuwangaala ekyo kye baakola oli Katonda yanukuza omuliro oli Katonda ayanukuza omuliro sitaani ne bwakola atya
osigale ero omwokya oli Katonda ayanukuza omuliro. Yimusa emikono gyo nga tukusinza weereza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Banja bakukoola n'oyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro nga tukusinza weereza omuliro. Taata, emisango gyonna egisaliddwa Kato Lubwama gyokye na muliro, na buli kintu kyonna ekibadde ekimwetoolodde kyokye na muliro asalire mu maaso go. Era tukwegayiridde Mukama, na buli ali wano, buli ekibadde ekisibye obulamu bwe, oli Katonda yanukuza omuliro. Eriya yaguyita ne gukka, tusaba yanukuza omuliro mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yimusa emikono gyo waggulu oddemu ebigambo bino. Eyalokoka edda, Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, Yokaana 14:6, ate nga ne Yokaana 3:16 Bayibuli egamba nti Katonda bw'ati bayagala ensi n'okwayo n'awayo omwana we omuyekka ensi yonna erokokere ku ye. Era Kato Lubwama kwe yajja erinnya lya Pawulo. Eyalokoka edda, ddamu ebigambo bino onyweza obulokozi bwo olunaku bwe lulituuka bwe luti, ensebere ng'esanyuka busanyusi, naye nga ne mu ggulu bamalayika basanyufu. Atalokokanga nabo yogera ebigambo bye bimu. Gamba nti ayi Mukama, olunaku olwaleero nsonyiye buli ekimbadde ku mutima, nsonyiye buli abadde yanyiiza, nange neesonyiye. Era emirembe gyo Yesu njaniriza mu mutima gwange, nzikiriza n'omutima gwange okwenenya. Tewali ankaka, tewali ampaliriza. Nzikiriza n'omutima gwange okwenenya, nzikiriza n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Ekibi ekisikire ekiva ku Adamu ne Eva nkyekutuddeko olwaleero, na buli ndagaano yonna eva ebukojja n'emukika nga yasiba obulamu bwange ngyekutuddeko olwaleero, ng'omwana wo tumugenda omugalamiza mu nnyumba ye ey'olubeerera. Nange olwaleero nsumuluddwa okuva mu kibadde kyansiba. Eddoogo lyonna ebijja nga bitambula butambuzi bye nasanga mu masaŋŋanzira, ebyanyambalira mu relationship z'ensi, n'ebijja nga neebase, byemmanyi ne byesimanyi, mbinaaba mu musaayi gwa Yesu wano. Naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Gwe baali baramirizaako okufa ng'oli muto, gwe baramirizaako okufiira mu makomera, gwe baramirizaako okufiira mu bwavu, gwe baramirizaako okufa nga tolina kitiibwa, tuzze okuziika omusajja afudde n'ekitiibwa. Naawe toliva mu nsi nga tolina kitiibwa. Omaze obbinaaba musaayi gwa Yesu, gamba nti ayi Mukama, nyaniriza omwoyo omutukuvu ajjule mu bulamu bwange, buli awabadde ekirala kyonna wabere empute, omwoyo omutukuvu yabajjuzaawo. Era okuva na leero nuŋŋamizibwe omwoyo wa Katonda, kubanga abaluŋŋamizibwa omwoyo abo be baana ba Katonda. Nkwegayiridde Mukama, sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena, ogawandiike mu kitabo kyo eky'obulamu obutaggwaawo. Gajje mu bwavu, si bwagalira ddala. Gajje mu bikolimo, si byagalira ddala. Gajje mu bisiraani, si byagalira ddala. Gajje mu kulemererwa, sirimu abo abalemererwa. N'ekisinga Mukama, gajje mu kufa nga ndi muto. Mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo, mu kuwangula, mu kuwangaala, mu kugaggawala, onfuula ow'omugaso. Bonna abaali balowooza nti siina mugaso bampeera obujulizi nti ndi wa mugaso. Ndokose, kyogere nnyo, ndokose, ndokose, ndokokedde ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Nsaba munzikirize nsabire
maama w'abaana n'abaana nga mbasabira omu ku omu bayibuli eno muginkwatire. Maama ng'ekitabo kya Joshua bwe kyayogera era bwe kyogera ne leero nti Katonda nga bwe yali ne Musa era bw'agenda okubeera ne Joshua. Naawe Katonda nga bw'abadde ne Kato n'amukozesa okutuuka w'atuuse, tabalesse mu muzigo. Tetulina looni gye twawulidde gy'abalekedde, wabula abalekedde emikwano, abalekedde abantu ababaagala. Muntu omulungi Bayibuli gwegamba nti omuntu omulungi alekera abaana b'abaana be ebyobusika. Nsaba amaanyi agago Katonda agongeremu, ate n'amaanyi agabadde ku Kato gadde ku bulamu bwo Mukama gateeke ku ggwe. Abaana bonna basome bamaleko nga buli kigambo kyoyogera kikkirizibwa. Nkusabidde feva, olabye abantu okumala ennaku 7 naye ennaku zonna z'osigaza mu nsi olabe abantu ab'omutima omulungi, kubanga ate ffenna twongedde okunaaza emitima gyaffe wano olwaleero. Akukozese Mukama, akuwa amagezi, akuwa ssente, akuwa abantu abali genuine mu bulamu bwo. Ababi tubagobedde wano, bano abatera okujja nga batawaanya nga bagamba ebintu byali bya muganda waffe era ffe tukugambye mukazi gwe. Abo olwaleero tubagobedde wano. Obeere n'emirembe mu nnyumba yo, ba mu bizinesi musigazizza n'abaana. Buli ajja gy'oli abeere nga ze kugattako, so si kusikula, si kusikawo bintu, si kubba, si kunyaga. Kibeere bwe kityo sengawo abaana. Mukama akuteekeko ekisa. Mukama tafudde, asigaddewo. Omwana omuto Katonda akuteekeko ekisa, akuwa amagezi. Remember your vows. You vowed to protect and uphold the legacy of your father. We pray that you shall all live longer than the years that your father has lived. I pray that God gives you the wisdom, the strength, the courage to pursue everything that is in your line as your dreams and your father's dreams. In the mighty name of Jesus, I pray for you, God to strengthen you, to give you the courage, to give you everything that is necessary for you to become a very powerful person in this world. Your father has been a pace setter. We pray in the mighty name of Jesus that God uses you mightily and exceedingly powerfully to change this world, depending on the legacy that your father has left behind. I pray for wisdom. The Bible says in the book of Proverbs chapter 4 verse 7 that wisdom is the principal thing. I pray to all of you to have such a wisdom. In the mighty name of Jesus, I pray the Lord to strengthen you, to give you the wisdom and everything that you need. You shall not lack, because the Lord our God is your shepherd. I pray that everything goes well in life. I pray that you will not have any regret. As a family, I pray for the spirit of unity, for the spirit of agreement, to agree on everything. Katonda akukole bulungi, amaziga agakomye leero. Era nze nazze ne ngamba Mukama nti Mukama saagala kaabo olwaleero, njagala nsibule muganda wange mu mirembe. Okusimbulira awo ate tukwata akati wakakomeza. Nsaba Katonda akukozese, abakole bulungi mwenna nga family. Nkutte kuggwe ku lw'abalala bonna babeere n'amaanyi. Titwagala kuddawo nga tukomyewo kuziika. Twagala kudda eno ng'eriyo okwanjula, ng'eriyo embaga, ng'eriyo okukyala, ng'eriyo ebintu eby'amaanyi mu linnya lya Mukama ffeeso. Era tulangira mu nnyumba eno nti tewali agenda kufa mutima. Baana mmwe temuli lwala mutima, temugenda kulwala ndwadde si yansikirano, tusikira bulamu. Katonda bafuule balamu mu linnya lya Mukama ffeeso. Amiina. Yeyanziza omusago mumpadde. Kato weeraba. Manyi totidde kubanga oli musajja mugumu. Weeraba. Wumula mirembe mu linnya lya Yesu. Neyanziza omukisa ogumpeereddwa. Ebisigale byonna twabisabidde.
abateesiteesi wonna we mwagalira wendi sijja kuva wano nga byonna tebiwedde. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi nga bwe twatandise. Mukama abampeera omukisa. Zikubire ddala oba okiwuliranga naawe osana ozikuba. Chechiriwa nolero. Yes.